ekibuuzo ekyebuuzibwa kiri nti omwagalwawo wamugulidde akalabo mwana wattu kirowoozeeko kubanga nakyo kijja mmusanyusa ate kijja mmuzzaamu amaanyi ndi Philip Kagoko yati nkutuusaako programu Abanoonya naye nga tetunatandika programu yonaku lwaleero kansooke nkulageko ebimu ku biri mu programu Abanoonya mbadde nnoonya omukyala nga muyonjo nga nze bwendi njagala omuntu ayagala abantu bange ng'ayaniriza abagenyi muntu muzzaŋŋanda era nga nzize wano okubanga nnoonya omubeeza nambobeza ku ttooke eggandaalo tolina ddiitamu nga ofuuyibwa empewo gezaako kwono Amanya gange nze Ntende Sadiq mbeera nansana ndi makanika nkolera nansana era gye nsolera gye mbeera emyaka nnina emyaka 2007 siwasangako sizaalangako mbeera zekka nga bwendi mbadde nnoonya omukyala ng'ali atandikira mu myaka 2005 paka mu 3-5 nga alina empisa nga muyonjo nga nze bwendi nga bwe ndabika kuba nange ndaba ndi musajja muyonjo siri mukyafu kyafu mbadde munoonya nga alina omulimu gwakolanga gwavunaanyizibwa yadde nze ogwange si gwavunaanyizibwa gwa makanika yadde gwa oyiro naye ebiseera ebimu mbeera muyonjo mbeera era oyinza okunsanga notalowooza nti na makanika naye nga ndi makanika Ntende, obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi. Bamakanika tebatera kubeera bayonjo, kiva ku ki? Anti nze ndi muyonjo. Olumala okukola, nzigyamu ebikola, nenyambala bulungi nembeera smart. Gwe wasala magezi ki? Amagezi ge nasala kubeerawo ng'omuvubuka bw'abeera, abeera muyonjo. Olumala okukola atakitegeerekeka nti oba amaze n'okukola abeerawo smart. Abamu bw'aba teyeesize ku woyiro, tamanya nti akoze. Abo simanyi na gye baakulira naye nze amaka ge nakuliramu bantu bayonjo balungi ate tuli basiraamu omaze ebbanga ki ng'onoonya maze myezi ng'esatu kyogamba wakafuna ekirowoozo wakakifuna nakakifuna ebbanga eriyise lyonna obadde obeerawo otya badde mbeerawo bwe mumbeera nga bwezityo nga bw'ozimanyi obeerawo nga oba tonatuusa kiseera obeerawo okutuusa lwofuna omutuufu gw'oyagala weteeseteese bulungi neteeseteese ab'embaali bali batya bo balungi mulimu kyama kimu ab'embaali ekyama kye tulimu nti tulina laavu buli kimu tuli bajjuvu omukazi ogenda mukwata otya ngenda mukwata nga omukazi wakwatibwa omuntu omusajja gw'alina okukwata omukazi gw'ayagala era gw'anoonyeza n'amufuna mugenda kusookera ku ki kyetugenda osookerako tugenda ngenda beera naye asobole okutegeera munne tuzaaleyo akaana nga temwekebeza musaayi tulina okwekebeza ate ekyo tisobola nakyerabira kubanga nze ndi musajja omulamu obulungi endabika y'omukyala nga togikoonye omukyala njagala nga munene naye nga si munene nnyo nga muwanvuwanvu naye nga si muwanvu nnyo nga nsingako nze katono nga mulungi nga nyirira nze abeera omukyala nga kyekyandabikidde bulungi gwe ngenda obeera naye abakwetaze bakufunye bati banfunira ku namba 0703 42 09 65.
Boba to see me, watch are you a shijujuru super? Amanya gange nze Kalanzi Edison ni musajja muganda era ne dilanse nene ni musajja musobozi wa bilime kindese masoga Bukedde TV zenga nonya omubezi na asobola okubera nange na tutegeragana era nga twagalana sifa kukabira okujjako Munyarwanda. Ah, tujja kuwatagana ku olulimi lw'enzogana. Yagala omuntu ayagala abantu bange nga yaniriza abagenyi era nga muntu muzzanganda. Yagala nga alina omulimu gwakola. Atali bubi nnyo. Tujja kusobola okuwatagana, tukwasize wamu, tusobole okutambuza obulamu. Edson, kakati okutwaliza wamu. Oyine miaka emeka? Nina miaka anamu esatu. Miaka anamu esatu, inamu abana emeka? Inamu abana bange basatu. Bwa bazaala otya? Nina omuntu gwe nasoko kubeera naye, n'ebintu ne bitatutambulira bulungi. Netufunamu obutakwatagana bulungi, era tusalawo twawukane. Biki ebyabaawula? Ekintu ekyasinga twawulira ddala, munnange yali mutambuze nnyo. Tugezaako okumukansolinga ne tuleeta abatukansolinga ebintu ne bigaana ne tufundikira nga solution eri emu yakubeera nga twawukana. Mwali bampeta? Twali bampeta. Kati wayiseewo bbanga ki? Kati mpezezza emyaka nga 10 nga twawukanye. Obadde obeerawo otya? Mbadde mbeerawo mu bulamu obwa bulijjo kuba abaana bange babadde bandeetera nnyo stress naye kati oluusi mba nina okugenda okunoonya ku mirimu byala eyo mba neetaaga omuntu anaabeera nga abawakeya. Kusoomoozebwa kikwosanze nga tolina mukyala? Sanze ebikemu bingi bannange ne baŋŋamba oba gundi watuukako ekikyamu tukuyiyize tukuwe eddagala tukole tutya. Nembagamba n'abantu nsizza nja kubategeeza. Wali ogezezaako ku ngeri endala ey'okufuna omubeezi? Nagezaako kko naye era ebintu ne bitaŋŋendera bulungi kubanga ate munnange ye yali anyumirwa nnyo ebintu by'amasanyu. Omusuubira waka osanga yagenze dda mu kudigida. Gwe ku lulwo wandyagadde omukazi alina bisaanyizo ki? Njagala omukyala ng'alina omulimu gw'akola. Sifayo bayazaalako. Ndi mwetefutefu okwagala abaana be naye singa anaabayagadde abange. Njagala omukyala nga si munene nnyo, ng'aweesa ekitiibwa mu bantu, nga muyonjo, omuntu atali muyonjo. Tojja. Njagala omuntu anaasobola okundabirira mu bulungi ne mu bubi, era nange nja kukikola. Nja mwagala. Nga bwe kinaaba kisobose. Obuyonjo otegeeza obw'omubiri oba obw'omwoyo? Bonna, oba tojja kuyonjowala ku mubiri ate ng'omunda oli mukyafu. Omuntu gwe njagala, njagala ajje nga yeetegese okugenda mu musaayi olwo tulyoke twongereyo ensonga yaffe mu maaso. Obuyigirize bw'omukazi obubwo n'obubwo nga tubukoonyeeko? Obuyigirize songa nkulu naye ate ku saidi yange. Singa baba akutendeka okuva mu maka g'abazadde bo ng'olina ebisaanyizo ebyo wammanga bintaddewo, nze ndowooza osinga owemakerere. Kati abakwetaaze bakufunye batya? Basobola okunkubira kasimu kange 0751 67 28 esembyayo 3.
tova ku program Abanoonya katumulimu katono tukomawo.